Ozula amazima. Yeah. Gawa tuchikola bulijjo. Gawa tuchikola bulijjo sikyayagala kati. Nabagamba nti no bino byasimanyi bansonyiwe banki. Bantu batandise okuwa program yange because bawooza kimu bansonyiwe bansonyiwe. Otherwise mbeerawo maluka kange the unbookable guy na guy that your mama wanti about okulaba nga tutaanya ensonga. So no ono tegakyali mawulire because so na chairman nengamba tugenda kulwanirira abantu abatwala ebintu byabwe ebintu bye baanyaza amaanyi abantu abaakolebwako embi so mbadde ndi awo kulumedi nangamba nti no banneetaaga mukona otherwise mwe abatamanyi kyenjogerako famire eno yemu ku famire zenaakasanga nga zirina akavuyo kangi nnyo bw'oba oyagala kumanya kyenjogerako nga tawakira bakasooka ekitwaleko flashback amabega nnyo kubiki ebyaliwo ddene oluvannyuma tukomewo mbuuza abantu bano abeewombeese kati batudde nga bagenda okulya piraawo tutudde bwe tuti lwa nsonga embeera si nnungi embeera si nnungi so kansooke nkutwaleko emabega nnyo katono nnyo ddene oluvannyuma tukomewo kankujukizeemuku abantu abeewombeese omanye lwaleero beewombeese naye kyeki ekyaliwo katugende tulabeko katwogera ko ne mami medloza we wanowe waffe yoomba waffe nga tutegeka mami nga bwe yamala okwetegeka gino gye emizigo gye babadoogerako nonso gino gye emizigo gye nalinagambako bwe nasindikanga sente era ogiraba teginnaggwa gye gino gye yabadde agamba nti gye gino gye gino gye nyini so nakola okay wanowe twakulira okay mami wanowe twakulira wana mwana gwakomyewo okomye wagulo wampanda di no no gulo watute mwero si no twala ku naka nyeri ku police mwana kana banya obona banya lwati obula mweri gendi sibwangu lwati sibwangu cheti kuziza obula ono nyeti kwaiso bela no kola sente wawereza bano muganda mukuru nazira nyumba era da kadde ze nyumba zila zizige kati nakola nso byowereza sente zange bela dayo dayo kola sente mwana gwenda kuwerera gwenda kuwerera naza musango Kumbaji sana zinasuda zinateka mkuwelela. Kati mamu ya gara mkulecha. Kwa mbaji sana zinagenda okole. Mamu ya gara mkulecha. Kwa mbaji sana zinagenda okole. Bata sana mbaji yoli mkulu uo. Gwe mto osome. Kusumula kumbango nyamba. Kati umuntu wa gila kula. Kwa mbaji sana zinagenda okole. Kati mbuza alu kuse. Nete sinaba kuse alu kuse. Nere kubuza. Chichachi kuziza nga zina nyumba sisi naba kuse. Jakana kuba ya kubu lunji. Kwa mbaji kwa nanyisa mkuse alu. Akili kwa kansule wane waka. Kwa kusula uo. Genda dayo genda okole. Kujaga kuuza. Kwa simu media ya wasa mkazi uwa wani wadu uli uchi. Ambela mbunji kwa maite umana jamu chika. Lepo ino kongo. Nino kongo. Kwa kati mwana umane wali haba wangi. To ina yoyo kena mwana. Haba wangi. Kwa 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 mtu ya mwana mwana waraji. Mwana wasa mwana waraji. Shazi machisime uchi ya nori ya nyawaji. Chisime chino chisho. Change. Kakati mkaka sa. Gwibaki ya chisime chino chame chike na mungia. Techika. Ate mama. Ebintu ya kumutabani uto ninyanga. Uno singenya anyola jiyari zinye. Ulira nyo. Ile na mufana gana. Chovula kwa wafana na nyo mama undoza. Mama, unotakena kumpa vitu vya. Chaja mbekuti. Mama, unotakena kumpa vitu vya. Takena kumpa vitu vya. Vitu vya wa. Mama, takena vipa. Ono ye mkulu uo. Nyenda kubasiba. Ono ye mkulu uo. Zikenda kubasiba. Nyenda kubasiba. Nene mama kutusu wala kupanga batalani kwa katalani mkulu. Ah, sika mkuluwe, nse mbaa kako. Nse mwenanja mbate kikayo. Nse nakuli yako. Kati ambende vitu ya. Wata kusebe. Wati to muwagira kumba vitu yangi. Muwagira chi, zile nyumba jodila ba. Vitu yangi ya gende. Gende hene mbasu wala kwa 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 Obutamala budde sagala tubeerenga abazze nga tetumanyi kyakkola kyetugenda okwogerako olwedde muŋŋambye muŋŋambye ebiki bikiso kati njagala mumbuulire nga n'abalabi babalaba mwali nnyo bafujjo medi bwonese si bwe kiri nkulese lwansonga bano bulijjo bandiwubi bagamba ki baagala kundaba kwe kukugamba n'ogamba nti okuba nalinaanye ogendayo umalugo wanemerako nongamba tukole kiki tumaliga gendayo konze kwanemeddeyo tuliendeyo kati lunaku lwayo lwetuzizowa baawo okutamala ndikyagala tukiki mwana okulabira mwana wange
umwana we namuyise ngajagala mujje mwetondere tumwetondere kubanga bukyanga muvanga sikulina mirembe nze sikyebaka omuzimu gwa kitaawe guli ku mutwe guno gundi gubituguŋŋanya kuno nemmere sirya gugamba tutwatwala nze simanyinda omwana nga oli omukulu yatwala ebintu bya mutwewe nga ddala kituufu yamuweerezanga ssente n'asima atinajja okusaba ebintu bye ate nomunaabigambira naaka ate namuweereza kati omwana agenze okwetondera maama tugende nkolankola toyangu okwetondera opurogulamu tesisiyagamakasimama toyangu wakwetonda wano watugamba nedda toyangu wakwetonda wano watugamba ebintu tobimanyiko sibu watugamba tyane puresa zigenda kunkuba olwoyo omwana medi maama kati omuntu medi sokoseke mama ono mumanyi mutabani wo mutabani wange nebazaala abaana babiri oyo ye muto oli ye mukulu nesalawo okuweerera oyo omuto agende asome asobole okugaga ayamba famiri mama ebintu bya medi obimanyiko sibimanyi okakasa kubanga tiyabindekera nze sibimanyi nalebe kubala bayakubala ku polisi eros negera napatabana nze bukyaga mbeerawo sigenaako ku eros sigenaako eyo kuntwala mwebyo omwana najja oyo napatabanya nantwala namuweerera nakola kibi nayogera ebintu kati lwaki saa zino kiiza kino ebintu wali obimanyiko kitawewa omwana oyo yasaga naye omuzimu waze ne kunuga mwana nze seebase tulo emmere sikyalwaki saawa kinoyo ono yabitwala gwe wali tokimanyiko nze nali sikimanyi mabakakatonakimanyikonalabanga ssente nga sikitegeera namono obaera aziweereza oba si aziweereza kale nga simanyi obanga sibitwala nga mukulu nno olwokuba omwana ze muzaala bonna nze bazaala era njagala bagere bulungi kati oli okujja ati nagamba ono yazimba ennyumba ate ejimba egitwale ate naye nga naba kijja kunsuula kuzi naye omuzimu gwa kitaawe wa medi oyo kitaawe w'abaana abo kati omuzimu gwasinga kuti otegeera kino ebintu byali bya medi tebyali byamu omuntu afudde okuyita muntu abantu bafa mubi naye omwoyo tigufa nze ayogera nze kugamba ate nabulize nagamba nti omusajja yenze nagamba nti weka kuwolereza oli ebintu by'omwana wange yabirya era yakuwereza akasente n'ennyumba yiye kati bwe mwali mulowooza ngenda kubaleka mutwala ebintu bya medi bwemu ate nze munaye nemanya nali mutima gwe kaakati naye bayogeramo nti ekinajja kaakati omuzukulu ono takyebaka omwana asula asinda asula akaaba omwana takyalya omwana yeegolola ebintu bimutambula tutambuddeko ebintu biganye biva wa medi bwoba manyi gaze nkuzaala mu lubuto lwage luno wayeruka ku mabeere gano sonyiwa kakubuulire nze sibimanyi nze ndababulabibanndababulabibaukuaaaa timama akulekedde mukazi wange oba yamulekera mukulu we kubanga abadde amuweereza nesente omukazi namuleka wano gwe tosobola gwe lwaki oyagala kulwanya abaana naye gwe kankubuuze naawe ono wobanga owolereza nze ndi mukazi mukulu nze maama waabwe ebifa ku baana bimanya atya gwe tolaba ti bakikuswaza abaana kati bona abalwanya nandinda abalwanya atya nze siize mbalwanya tewali oyo okuddako oyo kwekujja okubalwanaomwanaatiokuddakoyagala atuire ku kyeyo omukazi namuleka yali baddeyo nakola sente nga muneka kati nze ndaba amayumba gaago gazimbibwalwaki tozimaliriza ate ezezibaliriza sente zanasindikanga sente sente wazisindikiranga nze oba zisindikiranga munaye maama gwe toswala omwana wayebalakunkubisa puresa kubanga zengeri giragulabuzaabaana bukubakuza babi mukwali kulwana kwa maani nenedabaomukazi wange amumanyi nebuwerera sente zange zona tusonyiwe maama sawa zino lwolaba kino medi yayonka ku mabeerego bulijjo kimanyi ate namwegaanako tisi mwana wange luli lwaki wali owagira oli kati saa zino lwaki medi abasonyiwezi anti bondi bonna baana bamuwegiti bamudize ebintu tufune obuweerero omwana wate ono agenda kufa ali nange sinikugambe sirya omuzimu gwakitawe gu kati ono omwana alina muzimu ki omwana agolabo ebintu bimutakula bimusibwa birala bakitawe baabo banabigira bebasinga okubimanya medi olirende okusonyiwa bana bambi yamba
When you want to was it just yesterday? Mummy, I saw you. Tula was it? Babikuwe, umana atu wabele mulamu. Kainze sigalileo? Nafu tuwele mulamu. Sigalileo, eh? Sigalileo. Kana kange karikamu. Sigalileo. Babikuwa. Sigalileo. Yamba. Kubanga munaga. Nizema nyewe nasute. Numana atu onuzenda babu ya sute. Nitu mkube, mkua kukube, iye, naye na, yulala. Katine ngamba munaga, neti. Nesika uwo. Mbose. Kwa sika, kwa sika,
I said, Mama, zenda kugamba, na kugamba kumiaga jo, nari saga la kukabia. Mwefanyile, mama, jimu mbawa obude muno nye mitu ya medi mubimui. Gamba kutama nyo omu, afe mitu ya medi. Nyele mbawa obude butono nyo, mufe mitu ya medi. Obama damu chalo, wademu chalo. Mama, oli mtu mkulu, sangi agade kukabia maziga. Sangi ndi agade kulaba ngokaba maziga. Mbaleda. Yabaga tikada. Katina nochi kizani yabaga tikada. Atari yali yale kawo wati. Naga enda sede lizimu singiro mkazi. Atiyambe, atiyambe. Muhina mwuzi. By the way, mze mune mino tegila. Mama ya abuli debo. Mama ya nabi. Mze ya jina na muhina mwuzi. Bati okogiri batu useko. Mama, ebidinda kumutabani woto ninyanga. Nibaganja bintu bya. Nangi kati na bivwa. Mama, nale mama. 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 Mama, nale mama.
Kwa kile zenyenda kwa wale Uganda. Kwa kile chiyo. Kwa kile chiyo.
tukorere cyo tusonywe ngatwegayirira tuyambe buyambi yo kitiraga ngana toba kati nyabo sawa zino no ulira ngo yagala medi nabagamba ansonywe samanya nabagamba ati nawe sagala nabagamba nabagamba to wabanya ati nga wali banungo veze ngango oli mukuveze ngango boyo gera ngabo mukwano mukwano ki bwato wachinaga to bagika bagada ati Wato wachimanya tino kwagala ogatika bengana kya kibi no bintu ebirimo byala nja dukulekira mutitangwe ne omwana afumwe gabire bulungi kati mwani abagamye no media ina chakola mugende mugende kumalalo gakita mu munyonyuli ati kati mugende ze sirina musangu sirina musangu no bintu gamba medi mungi ze sibi mali ye mogira ko mwani abagamye no media ati kumalalo ndanga
Kakati nao okiriza babe bintu okiriza okiriza medi babe bintu bie medi ono tanaba nori nina makumba bintu bia medi mama bagenda kumbe bintu yango banende bintu chi mugenda ko bimani ane bintu chi sabu sindikira ga sente ngali itale wo sindikira sabu sindikira ga sente sindikira de chi ni waje na kuti na kuti ajiye de chi corporate na kusindikiro banende Aji wazindikira nezine zine cho chatu ka corporate kanyo chivere kuna kupa bahati kaleta sele zo zo leta bahati basi wazimbe kunuwalia chakuzinga ungenda kumbe ya nze kati uma lungenda bweyo kokola bintu bilala obamfira yo mfire yo dekaga lumba masobe ebya family nengana ebya family nengana mbusima nyanga yo kwa bitana ye mbunzize bintu asigaze ni kwana Aba ule mitu nga bimutambula. Sweetheart, jangu. Jangu. Saliwa mkazi uo. Kuna mkazi uo. Hato mwengana. Ebi nipikuruma. Uliwe tuwali wana. Hato anasori ya kuhabuli unji. Bwabu kati mula meche mwatu sa kumwana wa mwe. Beba mwana. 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 Come on, stupid.
Kachate ndiyitare nkola ekisize nokumuma nekwe kunaga mama wamu ah omuti yandi badasolo kuma mama awagira awagira mugenda kumbe byangu obase ndiye kwazo chikenze yenda kubasiba kuja kuwe byaleka ngo ngenda kubasiba yali wati yaleka buje munyuma ali muji mu bandari buje betebe gwesindika mugenda kumbe byangu tiwache tugenda kubasiba mukuru wako zibira manyumba za zile yonga nile byange kubalo gogo zenda zile mpono wa dele 10 milioni zenda zile mpono wa dele 10 milioni ono lwaki mama mzee agende okola kati naye nola agenda okola ono na yazi ata mwangalizo okola tayagala nola agenda okola ono azimbe ahate mu yaziba yaziba kusendeze kale uliga mbuza yaziba kusendeze kati oyo mwana la doa nabo yiba yino yibasirikide Oloza mwana yeka. Wewe ngugumu langa akola chingala. Oloza mwana yeka. Na uko ina mbasi. Awa ya data mbeki data. Baine ni waruma. Mwe. Gwenya. Mtu wachira bantu no gatika bo Luganda chiri. Chia kita na yeye ndeda. Mbera chi. Echa ndoka wa banga tene na yatso. Mukaza asula akawo. Ngata yogera. Ah yogera chika. Ah katu boli na buzibu chi. Biba bikola Nabagamba Zekati mundeke mwaga manzire yewe. Jengenge no. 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 Yo kusonywa. Mhm. Mwaombe. Bela de mutimo gwechi sa. Mwete mwangu funanga tuzene uma ruwa. Sibe nisa ni twaja kuli, sibe twaja kuli. Kazi de sibe roti aba. Mhm. Nemukwate bintu bya medi, nemubimu, nemukwega mane muremera ko. Lwaji mwagala nyewe bintu bya abantu. Ndawa bega yira. Lwaji mwagala mama na Jajoli, Mama yetu siza. Ngatueta ura. Ngatueta ura. Ngatueta ura. Mama mimi. Kawasaje mama mwana wao yafi. Mwana wao. Anje wewe wanga abau. Kwa jawa na mwana. Wewe umlaba. Aba wanga tena wao. Kwa na masisi. Zako muliko nzira yo itali. Mwana mimi. Waji. Nzira. Mama chama mama ina kwa Nkasoka yele kusimu mama tulendumalize. Nene mwakula kugyo kutokwa mtwale bintu byomu. Mune mpya kumachana mtwale bintu byomu. Ngena wachimanyi kwa mtu mkuru. Ndani ya hili ndio kama kweli vitu basi wewe ndi wewe ndio ndio kulisente hapo tayari vitu ya fadda nenda kula sente ndala nenda kula simba kwa sente zo azikuwe na mimi vitu vya mkuu emi tunabiva go down kazi na mule kadda na bagasi bwati problem zura mazima mwe mujja mujja sigara mwe sote mama obulode ka kujira kubaluma ekidendo okundu macho okache echo mwanu Because the one who is a good person, you are a good person. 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 You are a good person.
Bye bye.